era le mutena chiyagaza Kenzo eyagala mukakanya bukakanya era le mutena chiyagaza Lion Skin eyagala mukakanya bukakanya era le mutena chiyagaza message mvule eyagala mukakanya bukakanya era le mutayagala ko ashibaga kato ebeyagala bakakanya era le mutayagala ko kumpuka eyagala chiyo omuntu ayagala control gana mapesa gonaga sindika enale mweta nnyo omuntu asolo gamba abantu ne bajula chokola we wa mukenzo tekka muko ekololo ne bajja mu kisawe gaga bagwa kulira abayimbi ekitegeza ko aba president advisor kitegeza kuziba mumwa kaza kyasolo kwogera nti banaye mujja butu abamu agala bate muhagala ze gaba ntono kuchobolina hey exchange eh hey. Enale mutega ba sentino mukola barter trade nenga tefuna nyoyo ogaba kuchama guzicho chabula mbobonda noje kisenyiga sente zo solo kolino mwaka kati njaga lomba lilemu kati walali skin ya 2 milioni 5 wa bomu ingide ningoona kwa bela one booking ya 2 kwa 3 yali ku 5 10 yali ku 10 5 yali nga mu 10 e 10 zawe mu 15 yes nega me katubalezo 5 5 olunako nga bane booking 3 kunya kitu za milioni 2 ku 10 na meka 15 kati milioni 15 bozi baliramu e wiki enako 10 za milioni 10 ameka mu 5 expense jijeko katwali nti yabo kadda 5 sigazawe 10 kitegeza omwezi osobola okola milioni ebisatu kati bala byonna obijjeko bala nti okolayo bibiri omwezi kale bala olwo twabalidena ku 5 kati bala nti okola milioni 10 omwezi mwata oba 10 kitegeza omwaka okola akawumbi kamuno bukadde mmeka bibiri kati omuntu asobola okola milioni 10 omwezi nako la kaumbi robo kadde bibiri togera ku muyimbi aliko omwaka kati atugwe bakuyita bakuwa kaumbi nenga atosoke kole kaumbi bakakuwa ne bakuwa ke bisatu obe bina no jo pikenyo bakongera olukaga na zino zija bubine babuloka ne batwalako ogendo maliza okupaka ne bakusubiza bagambira kuwa kwa period balabo bo chaliko mu myezi na tukuongere ogwira myezi ebiri obe esatu bannange mwena abatu bakyali sente bakuwera ka bakumi bakuwabya byonna babikuwa kwata ku bakumi bano otambule nabo balabe amanyika gayimiridde gata kuba bano ripoti bazizaayo eri baliwa abakumi ripoti bazireporting eri nti ki kyogamba abana abasefuse bakomanga sipapa bali nga kudute kulaba senta azifuna ati azijawa akoni nga atya mwe na abakolera movement mugera tuka time mugu kuba kino kiba bagaza movement okuwa kaumbi senate ninyo kuyo kusinza kuziba ina nete ina terumwa bwe kakuwa ngogenda kuvaawo kali ya yevewo unti bati anyo omuntu aina command nti yajuza freedom city abantu ne bafika mu kuwa basukata abali munda okay eyi ba command ne command eyo fe tujuwa abantu bafe kuwa fe tusitwa abantu abo bantu we bakupika okutuka woli bo tuka wono obera bira movement ya biesa sulu eso zonna fairo wagenda nga ku police no vawo buvi ne baka kibanda agenze zonna bagenda zile takwa baba atele kantele kati owedde mu support bachakwetaga tubaina chabakwetaza bachira wali wali osobola kwatira ku musajja kato kya musobolera ddala okiwulira okay era ze neewuya nnyo omuntu ajja n'agamba nalabye abaana okumenya bapika ekintu kino ekisu ky'embuzi nakirabye bana ekizibu nalabye omwana yakoze akatambi ngenda kakuweerezaako nti senga tebataaliye ne skini yebamuleera tugenda kukola ebintu bino wammanga tugenda kulumba ebitebe bya NDP byonna tubiyoke nemba gamba tulumbe dwali ensamba tulio chembo abensamba batesezza naba NUP
bakwatali emisikini nemba gamba lwachi tebalumba luzira jali abagalo okwocha lwachi tebalumba koti balumba luzira jali bamujeyo Carlos ye kibanda asinga kati munsi yonna government wa yamusiba ni Mexico bamutolosa Ere ntono kayo wajimanyako bagula nga wano nenga walo kilomita namba okutuka komera wedivi ne basimu mukwese sogwa ita wansi ni kukira mukasenge ne abantu balabanga bimoto kabisi fulumya mataka nga basaje bazimba bagule wuno na basoka sima chikomera chikome wagulu okay kakati kibanda aitwa kibanda bano action ba yibula kabali ajibaga lutulaga tibagira gafe bagiragire dala abamukute kubanga fete tuina komera tetuina koti tetuina order abaina makoti na makomera bebali eraze newunya nye buntu akola statement ne kuleri bila itana biulira nga abantu babiyogera musibisiza abana babandi atakola statement ye minister yenyini mubakola mu sente mubatibe business egwe sokati si papa ali munda majembere uyo bamukute kamba kusomere wobage nokolera nzeje nayise da company oyino kumanya bantu kibodiringa nabo kamba kusomere tuina si papa oyosomu tuina chitata babiri tuina Baron White twaina Chiwana twaina Kawesi twaina ono musajja yalayambala ebya yero byonna aliweno biriga abiriga twaina Ismail Access anti nkulaga awo nabe nkulaga bebu oshuulira kakati tubadde tuina bamayinja bakasalini twade tuina ba bochamani abo naba kolide ko bakolide ku de company chokaba kwa hiring oli ku top bakutato cha ina kantu kati de company eina abantu amanye bigendo ebe de company abatufu era abo batini nyo kwa ina kadi 12 wemba sera bidde kadi ezo scofield yaziba bako mpola mpola okay kati kadi ezo Scofield zali mukubabako kuba kadi ezifuga ya company bali batesa ne ibame na bitekerwa zali zitere kwa abantu abenja bulu ngate bona amala ku mwana majembere nawe bamutaka kadi majembere bali munda buya bente 15 hey na mataka amacha kitegeza kubera mu vumwe majembere yaliwa Oba namuliyangawo ngavuma abantu yali ayogera bubi ebbanga lino era nalaba ku butambi bwe ojja kuba munyo kubanga yayimidde mu kaguli ate mbuli abadde RCC oba assistant biki eyo saidi zeeyo eyo era ayina ne weyateekawo embeera obeekuba ku bantu yes so kati kiki ekigenda mu maaso ekigenda mu maaso sakoze ekigenda mu maaso The company ya garage. Transition of power. Chena sinzo kulaba mumboze no jengendo kwenye meza. Alien skin bulija bita kulisa bijanja alo mpiso. Era wale ulideko muntu ayingira obusiraamu oba bulokole ngo mugamba okuyingira. Oba munyenyola bulungi bwa busiraamu. Oba bulungi bwa bulokole. Bwa nyonyola omuntu okuyingira obusiraamu kizimu mugante ja siba yinako. Asatu tugera sibe na kwa asatu mu kisibo mulayi to ebitela byogera nga mu islamu kwagala islamu mutima mulungi islamu ki era no muloko itayinza muga anti ate munaye tusiba dulayo muga anti wo yingira Yesu akutasiza Oshitegera kati bino ebirero birabira omu kakati abantu enswere ya maddu yonna
eyina ekizibu ekigituukako. Abantu abasinga obunyi nga bayingira movement batunuulira ssente zokka. Naye ne batamanya outcomes ezirimu ekyo. Okuyingira movement kitegeeza kubeera musiru. Ekyo kye kikulembera nga takyazzeemu kwetegeerera. Wefule fala. Olina kubeera dda musiru. N'ekintu ky'olaba nga ky'amagezi kyowali kyogeddeko mu ngeri y'amagezi n'okyogerako mu ngeri ya musiru. Bw'ogezaako kitaputa. Kwabo n'agezaako kitaputa mu ngeri y'amagezi. Outcomes zezo. Kitegeeza kubeera musiru. Oli wa movement ate bintu obinyonyola nga yisima all access. Kyebava kwitaga drone tujikuwa dereva wuya akuvuge. Kati yalaga wa dereva. Okay. Kitegeeza kubeera kwejjako entegeera yo. Wabula kati gwe tekikwewuunyisa. Omusajja mivule yayogeranga ensi yonna neewulira. Okuba kati n'omwana wa pifo alabira ddala n'agamba omusajja abadde kyagudde eddalu. Bye bintu byassaanya byaliko. NRM eba tebaagala. Anti sakozi kankubuuza ekibuuzo. Okolera NRM. Bakuteekawo kaseera kukwatirirako kabanga nti myezi ebiri. Omuntu yenna Yusufu Radio gwe nagamba yoli Nambozi nga bamukutte bamukwata ne bamukwata nabo yakunyonyola nti twatuuka wali balina babateeka mu woofiisi ya DPC ye ne bamuteeka mu kkomera. Ekyo kyennyini kyekutuyita Yusufu Radio bakozesa ekintu naye nga bo bakozesa ku muganyulo gwabwe. Kakati gwe oba olinaanye okufa. Oba olinaanye okumenyeka omugongo. Kubanga target ebeerawo omuyingira mu kube zaake, mu kube gundi, bali mu byaddala. Ekyo bakyita target. Kubanga bano boyogera nabo nga tunyumya emboozi yaffe eno. Oli atuuka n'ayawula. Ne mu pulogulaamu zino zitukola okiraba. Baba n'aleeta ebya movement ebitateredde. N'owuli olinga agamba nambe mutajja bikkiriza. Otegedde kyeggamba. Kati bwekito bwekibeera nabo beemanya eri. Ne bagamba Nambozi ali mu byaddala. Kyagulanyi ali mu byaddala. Beemanya. Kati waba ono diko yaabwe eyisaawo benyini benyini abo benyini bagenda ne bagamba nti akumukubira eddala. Mukakange. Tekali mu byaffe. Tekali mu byaffe. Naye abantu ndoza baba orientation y'ekintu. Wala abasajja kwemulabba nga lyonna. Tuyingira ekintu kye nga tofunye orientation. Entambuza gye kitambuza. Buli ayingira NRM. Problem yange ndoza. Emaliriza yonna. Agenda maliriza bwati. Abantu bajjako abakumaziga katonye ku ttaka. Bakuwamu katayimu keweyagaliramu. Naye bajjako abakumaziga katonye ku ttaka. Nze nkubuulira amazima agasemba. Ojja kwayita bavu dalo. Ogambe nze gwe muwulira oyo n'essimu ogikuba bagikwatirawo bagambe nti nze wenyingira kugwerawo bajja tuuka bonna bayingire nga tewali kiggwa kubanga kasi tuggwamu supo tebalina kye bakwagaza. NRM yayitanga amayinja buli kaseera beyakakanula baayo yakyamuyita ekyo kijja tuuka ne ku Kenzo. Ekyo kijja tuuka ne ku Kenzo kijja tuuka nga bwe kyatuuka ku bakusaasira nga tekyali abanoonya n'amaka gaabwe agali mu makindi ne bagatunda. Leka naawe. Eruwafu? Bagatunda. Bano mbalaka bano baajerega abantu. Anti, Kenzo. Anti okujerega. Nze ndaba omusajja ye yeekutte bulungi. Yeekwata bulungi musajja. Anti okwekwata obulungi. Tajira tayingira mu bintu bya. Kikyo yitwa obutayingira. Buva kubiri bi omuntu n'afuna ssente najja n'abagamba kakati ngamba yo kiri kiri kiri. Baba nti yali imbi wate kyaba kubaye. Yabbe ennyimba ze nakuna. Awo aba ku mulimu. Kubanga ekimuteesa ku mulimu wali eri ne bamwongera bone ku musaala ne kujja mangu. Kukuba tooki eno ku Bobi Wine. Bobi Wine kasikopu Uganda gyeyina kati. Ku bantu bonna abali ake. Oba nkiddemu nkigumize bulungi. Bobi Wine ye kasikopu Uganda gyeyina kati.
kubantu bonna bali ake bwo buli muli ake gwo ulira mu Uganda ngo mutuba katoguteredde nga wanka wanka ekyo kulanyisa chaina kuvumba Bobi Wine kufuna yo kasente kati oyakunga ati NRM tegurumminga yebukira bubu tegurumminga era che government wali academy yali FDC kwa jirema ekyo sagalo chiwakane ogamera tegurumminga chokola academy yali FDC webe gurumminga gwo kitacha kusaga namba 3 ngaveri ku kibine kya manje kimaze myaka 4 nga speaker of parliament mwina moja mu FDC tegurumminga eyagala kiyide ebukira bali ku top atowe bali ku top ebanuna mu bunonzi supo ne basula atowe bekwata bali ku top ngeyagala baka kanyabo kakanya tena kyebagaza onule eh hey. Eda ne mutena kyeyagaza Kenzo eyagala mukakanyabo kakanya ena ne mutena kyeyagaza Lion Skin eyagala mukakanyabo kakanya ena ne mutena kyeyagaza message mivule eyagala mukakanyabo kakanya enale mutayagala ko ashibaga kato ebeyagala bakka kanya enale mutayagala ko kumpuka eyagala mukakanya teyagala ngako ku Robert Mauta ina chemwagaza eyagala mukakanya bano banaba sasebugwawo teyina chebagaza eyagala bakka kanya that people life jobo liko neyo fumu jobo yina mbantu customer lejijawo ngekuta yatena chekwagaza ena mtiyagala koko mayinja emwagazaki emwagazaki gobola tebaga bakasalini babagazaki tebagalanga ko nabana abaliyo bonna abesunga abaita abawabuzi abaita ki tebagala eyagala kiyo omuntu ayagala control gana mapesa gonna agasindika ena le mweta nyo omuntu asolo gamba abantu ne bajula chokola we wa mukenzo tekika muko ekololo ne bajja mu kisawe gagabagwa kulira abayimbi ekitegeza ko aba presidential advisor kitegeza kuziba mumwa kaza kya solo kwogera ntibana imujja butu wa mwagala bate mwagala ago yogererwa taina bacha sobola kwogerera kadesa zitacha aswa tege kakololo asoka teka kujahazi wajule ah ena ni mwebaya gala kununa mbununyi eh e kununa kwa manyi goina na haka senti ikagaba ze gaba antono kuchobo lina eh exchange eh ena ni mutegaba senti mukola bata trade na inga atefu na nyoyo ogaba kuchama guzicho chabula mbobonda noje kisenyiga sente zo solo kolera omwaka kati njaga lomba liremu kati walali skin ya 2 milioni 5 wa bomu ingide ningoona kwa bela one booking ya 2 ko 3 yali ku 5 10 yali ku 10 kati wale 5 yali nga mu 10 e 10 zawe 15 15 yes nega me kati wale ezo 5 5 olunako ngabane booking 3 kunya kitu za milioni 2 ku 10 na meka 15 kati milioni 15 bozi baliramu e wiki enako 10 za milioni 10 mu meka mu 5 expense jijeko kati wali ya bakada 5 sigaza awe 10 kitegeza omwezi osobola kola milioni 3 kati balabye no bijeko balanti okola yo 2 omwezi kale bala olotwa bali tena ku 5 kati bala nti okola milioni 10 omwezi mwata oba 10 kirgeze omwako okola akaumbi kamuno bukademeka 2 kati omuntu asola okola milioni 10 omwezi nakola akaumbi no bukade 2 togera ku muyimbi aliko omwaka kati atugo bakoyita bakuwa kaumbi nenga atosoke kole akaumbi weka kuwa ne bakuwa ake 3 obe bina nojo pikenyo bakongera olukaga na zino zijabu bina babuloka ne batwalako
ogendo malizo kupikana bakusubiza bagambira kuwa kwa period balabo bochaliko mie mu miezi natu kuongere ogwira miezi ebiri obe satu banange mwena abatu bachali sente bakwera ka bakumi bakuwabya byonna babikuwa kwata ku bakumi bano tambule nabo balabe amanyika kayimiride gata kuba bano report bazizayeri baliwa abakumi eh report bazireporting eri ntichi chokamba abana abasefuse bakomanga sipapa balinga kudute kulaba centers funa ati azijawa akoninga atya era bagenda kuteka mukomera nga bayino obukakafu kati gwe batomanyi a gwoloza bakwagala nnyo sichute guluguru eh hey. Sichute guluguru eh hey. Kati omuntu yali akola akawumbi eh hey. Bamukwata ne bamuwa akawumbi eh hey. Nyaka umbi atanga kasanya obula mu. Nogwira miezi mukaga. Eh. Ngatena ko tuteko bisatu. Ii. Babuloka masereka abakutwala bamagola ko. Ah, leka nawe. Bloka te, bloka mbade manyali yakwoli. Ate wa. Ali awo omugaga. Ate bloka ayino kulaga omugaga nti yali loyo nnyo. Tayagala sene. Era je gine minimu jakola. Naye abasasulwa. Naye asasulwa mbabuloka bwe. Bloka ali adabo. Eh. Kakati taiza gamba ntino era taiza muga ntikole sono oja kulira eri a ye bamuwanga ye naga muri mugokoze mulunji muitirivu musufu mm kati embera na nasa kozi je tuitamo paka wano wetuli buli muntu aligenda nga agenza kufuna yo kasente agenda maliriza nga yiske agenda maliriza nga sepapa agenda maliriza nga blind white nga yagamba no nga kiganye bwe kite kirabo kibalo we kitambula eranze nzengena babuli ekintu ekyo mukolebe mukola munyigiriza abantu mubakudalire mukole ki naye temwerabira nti be mukole ate basigwa obutabaagala okusinga n'abantu be muyigiriza nti ffe sakozi okubeerako tumanya tuli kuwaffe tusubira ne sakozi okutuwa ekintu senga kiba kitunyigiriza nti sakozi era oli waabuuza nti oyita mu mbeera ki nti munnange abasajja bajja ne bankuba ne banzita ne bakola ki baga menya sakozi akuteryo sitoola eyo okubanga bakimanyi okwata ku bantu era wali wajja n'agamba nti nze munnange nze gwolaba neetunda nekola ki era balina omukutu gwe banoyaga nti tajja bikola noonya bano bakatugezeeko okiwulira wali wajja nti nze gwolaba ndi musangoma naye ŋŋenda kulanga naye gwetufa ŋŋenda kuwayo miliyoni bbiri nakuwayo ettaano era abamumayaga tajja bikola tutawaana genda gwenoonya balala okwetegereza okw'abantu bakwetegereza ne bantu webasitula kitegeera nebaga gundi ono asituka naye ali ku saidi ki abantu abakuwagira mu saidi gyobaako beebo ababeera abantu bo kuba baba bakwagala oli bubi kati ate wotereera n'obavaamu oba disappointinga nnyo ebekyawa era babeera kugamba obaleko ba frustrated nze ngo mutufu obo bamazeemu essuubi okay oyinza n'olemesa omuntu omulala okuyamba kyekiri kyetwali twogerako ku muntu w'ebungereza nti ono baamutwala batya ku ambasada kwembase ne minisita nti ono baamutwala batya n'omulamuzi ono yayitawa ate waba waabidde omulamuzi bw'ati bwongedde omunyweza bakyayongera bukedde ebigamba balina okwongera bukedde neekuba nti ebigundigundi simanyi gyegino engeri gy'abadde akuba abantu front page kubanga ali emisikirini bukedde nga abantu baabuusa amaaso ekikolwa kye fayini eddwaliro lyokyamu kikumi ku kinnaakyo naye tekikwalukusa ate kuteeka ku basawo okwarestinga basawo gradeso mumanyi
Anti Gladys. Omanyi bulungi. Mumanyi. Omanyi bulungi. Mumanyi nze. Omu Massachusetts. Bulungi nyo. Boston. Kwano gwa. Omunene wa. Yali abasemo omuntu. Abao. Abensambia. Ha? Kitawo ya firao. Wa Gladys. Eh. Bamuguza omusayibu wanana. Baguleta. Omusayibu babala bichi bagutekako atandika agujjako. Abaga musayibu musimu ki? Simutufu. Musukema kukebe. Musukema kukebe. Bamugamba leso obugezigezi bwa America wano. Eh. Bamufulumya akasenge. Eh. Nga giradi tangambanga. Aha. Waliwo atamumanyawo ensambya. Yabavuma n'abakunkumula ati. Edoyo nani tulale byerolera. Kuba ki? Naye senga ayine eggaali. Yali ajabba kubanga tata waakutuse. Kino kye tugenda bawa kyengendo bawa olwaleero. Kye tuyita diversion alert. Abantu mwerondereko. Naye nga nze mbalabudde. Diversion alert. Otegeeza ki? Kati abantu. Ebintu ebikola diversion. Kino waliwo ebintu ebiyitawo mu Uganda. Ebyamakulu. Nenga atuwa lwebi daivati nga abantu mbaja kubya makulu. Jogama binji ebili wakati. Binji, bisuse. Eh? Bisuse. Kakati, abatuwa na abatu uliriza. Gwengoli ya chumumu wino. Omanye uo imiride. Okay. Tuina askari ya bie sente rivowa. Ba askari watu tebu umbi. Babie batia. Ba chumoto kaya babie, babade, babagi esi. Bade bavuga ekimotoka baleta sente bitongole babipangisibwa kunna sente mu banko bitwala okubise to mu banko of Uganda kozija mu bwe bitabitabo oba mu microfinance bitwala mu banka kati bano baba pangisize banka erirubowa okujawe sente batutte bilioni emu n'obukadde lukaga mu kyenda ne batwali yako n'omutwalo gumwe nkumi nyeza dola naye bakutte ko bayita Charles Otimu n'obukadde 10 na musanvu tubatu tukava mu bwe ekimotoka ne tugenda waliwe yeyita akulira URA abadabba na eh abadabba musaje yeyita akulira URA abadabba bamuita Ivan Kahire Kihire kati Ivan Kihire abade yeyita Musinguzi John ne Uganda eh kakati Sidiri Rupaleria omusomesa temwamulabi tasasula omusomesa wa Kampala Parents abasomesa tabasasula tabasasula na yenga tabirizo mwana asoma Kampala Parents nenga kisoboka anti kitugama diversion ya alert eh chamaka anti uliriza ulirize ebintu ebimu bibere konga omanyi kakati tuba tuchali mu basomesa tuba tuchali mu basomesa nga post banker eh eh abantu je bali dukido kufuna ku sente na muntu yongoka nazije mu banker eh ine bichupuli bya milioni 5 abantu je bali dukide okufuna namu ngoba namvuga mu muntu tombuli eyo sene nazije mu banka tobalamu tobalamu eh ine bichupuli bya bukadde 5 eri chimoto kachigwa ino post bank ina bichupuli yageno commissioner wa mubiram kakati ulira wano tuba tuchali awo anti kaduka abye za bakadama milioni 4 anonyeze wali Tanzania abantu nga bali busy. Yes. Mm. Kati obo chali awo ngabaka anti emutere dukide wa president mu 7 URA jibanja trillion number ne kitundu. Emutere dukide wa mu 7. Eh. URA jibanja trillion 1.5 trillion. Okay. Tugende maso. Mbali yeta sege. Ebe nabya bana Uganda. Eh obo chali awo ngowulira avudde nga agamatika faja mazira bo bujiko ngejike eringa eringa buwunga. Nakala bo bujiko nakantuke mutuwa. Kafaja baze sera abantu emmere. Esera chetano akamere teka kusa mwana wa pitu. Kuchetano. Kuchetano. Nibataka mukasabi kagana na wega tyagagazi. Aka container bulika nako bagenda bakendeza. Kafaja baze. Eh no mutindo gwa wansa kajiko ngakasebuka busebusi. Ate price tejo. Price eyongera. Eyongera price. Ate ne salo obumere. Obumere. Bwebuti. Eh oba yatumye wa delivery najikwatamu. Ya alibadde rafika.
Kakonta ina kabade kajuni katini ya kakendeza. Oh, tuba tuchari hao njime sige bamu kuati de Kenya. Nugaba bamu kutematia. Njati ya isi kuchisawe. Ntuwania bamu kutu njatema na Uganda. Ataka fumeti ya Kenya jitabima nyiko. Yeyeye. Nugamba chinja chiti. Eh? Okay. Nubuza bali bamu no nyadayabula. Ngabania bamu funana. Bana Uganda bamu funana. Bamu kuati de Kenya. Awe tuwebuliza. Kenya, baamu kwati de Kenya angabani. Government ya kanyo juu zanti, sibimanyi. Feno tuuza besinja isewo gende Kenya. Tuwali tuwa munu nyadanga ya vula. Tugende mbasa. Uyo nabia wana Uganda? Hey. Tupa tuli yao kubesije? Tupa tuli chari kubesije, nga baka antiabantu munana. Bagenze kuchitepe chava na Kenya bekalakase, nga mwini mune semu juu nganda. Ate kwe kalakasaji? Antu baade batutewe chuwandi kumekono, igo kwa mulugu nyaku abwe. Na ye, polisi ne gamba. Polisi ne bakwata. Ne gamba nti abantu munana abo bagenda leta traffic atabanga nawo. Era basoke bawandikira polisi ekole nte katike ayibanonyeze we bayitira. Nene. Ezo zona diversion alati. Katwa to chali awo ndisema kadde. Eya kuliye kibine kitwala balo ya mugwanga. Ndichi? Nti agobeddwa ku mukulembeze naye nga mugobe sekulitali. Okay. Obo chali awo nti sanya Olivia Lutaya batereddwa kati ngatula basanya abuna buli wa muku TV wa muchaza. Eh? Ngagamba chiye. Ha. Sanya nayagadde no muku atakukulusisu nabo bayeye. Aina we yagambide nti batu sindika. Ne batu siba kobbo mutuke tuike na ba police. Omwabuzi wa president nambuza ne muchikola na gamba eh twachikolera mwana banga tulika nabo. Ekitobe chonane encho chane tulika na ba police atinga mbula ba wali. Tuva musanya. Ngadan mwali ene sikini. Kulumba dwaliro muntu kufira uwe bwe bitu. Uyo luzira. Eh? Tuba tuchali awo majambere. Ono omwabuzi wa president Museveni ennyo. Hali mukomera. Ntichate. Yabente chukumu atano. Netaka. Bionabi guwao mkasera keka. Na yenga binabi nabi guwao bia tukubalida. Ngaluwe bintuwe bikuwe bitambule nyo. Ha? Sakozi waluwe bintuwe bikuwe bitambule nyo. Katuwebu uzabantu wananga balikubino. Kubanga kakatu wano. Baku watamujiji kumujiji. Generation. Generation ku generation mutendele. Batia. Abagale bia ufuzi. Baba kwatira kumesiji. Politician. Ba politician. Ba kutunuza mchi. Ba kutunuza mbesiji. Obongo bugwerao. Eh? Hmm. Hirane basi mjuu ni bayamba kumbesiji. Osuotu nilirao dala. Balukuago. Balukuago. Nyeze Nairobi ndese nsao bichi bichi. Tumukala mkoti. Tulese. Balo ya wano chumama njina kuoza. Katibalese we Kenya. Guyada genzo kuchalida. Yaba akulira wano. Politician ni baba kute. Omujijiku na omulala. Ba kutunuza mwalie ni sikini. Eh. Habe chitimba. Bali kwali ni skini kakati abalala fabala kuwadde tuli kulutaya maja abalala abasubuzi babatunuza mu post banka sente kubula lubowa basikali bazitutte hey bwichitambula hey kati abasubuzi kadem kadem kubawa lwa kadongo keba kuba kutitoka kadem kakati nkuga bakoze bati abasajja banabi abufuzi bakutunuza mu besije era lukwago semuju nabala ne bayambako okupika okupika obukitunulire muddala era ne bagana nero yatulese wa Kenya go yabadagenze okuchalira aba wana tubaso akoleza besije bulunje kusya kumsa yo generation ya ba politics abo ne babera bakutunuza ku failo ya besije kakati wetuve yo abasubuzi baba kwata ne bateka ku posta banka ne baba bamune baba tunuza URA, BC, URA, MTN, Banja, MTN, URA, Banja, URA. Kakati obongo bonna ne bugwera abo. Go musubuzi wo mukikubo. Kati nkozenda. Kakati obongo bonna gwengo ogoberera bino. Otyo. Eh? Generation endala ne bagikola. Generation endala ne bagiteka kwali eni sikini. Eya bato. Eh, eya bato. Ghetto youth. Eh. Ghetto youth bana hewo ne bagiteka oku. Kakati bafumbo. Eh? Mukazi ya Nova, ani, nebajiteka kuzula. Hey. Hey, nehaji kwezi na kakati ngatawa chavau. Mukazi ya Nziva, ya Nova ko,
Bakwa tomwana wange. Ah. Bakadama ni baba wani. Kakati bakadama abali kubye ku nduru ne baba wa anti kaduka. Uya baba. Yabanyaguru de uya. Seriyoni ina. Eh. Ne batu dividing awe batu. Kakati ne batema atema. Ne baba dividing. Jukire waliyo majembere doni nasa na sipapa. Na baba sikala baba ali kubye mu kalulu katono. Kakati ne waliyo baba majembere. Baba tute mukomera baba ne movement eno kakati wano mbawu na settle teka ne waliwo generation ate yeta manyi kigenda maso anti waliwo abata kitegera batamanyi bigenda maso banabiwulira nga nawo obuza olwa lero sakozi nobuza nobuza abantu 10 osanze batambuloga wa ije baliko kwamba mu parliament che kitambula ewichi zino bili wabadde yochi mu wiki zino genda ku street obuze obuza muntu ku muntu je bali ko 70 kale je bali nyabo ntikale mu parliament wachile patesa ku chimwe chisinde bili ngatayira bamanyi bigenda maso eyo generation weri eyo generation weri eyalete binkwata ko kati atene ogwa ne kumana abasula mabala kakati nogwa kubano basula mabala ajja yajja ajja yajja fanya tulinda musibuka sawe tuli baloya baba kwasiza faile yani baloya benyini abali badde bali ku musango gwa maji tuba kwasiza semakadde. Eh. Bintu bitaketeke. Agoba tagoba agenda tagenda. Tumujeko eh. Baloya bafokasinze ku president. Semakadde. Politician bali ku message. Politician ghetto youth bali ku fayiro za ghetto youth. Eh. Abafumbo bali ku jatizula. Bali ku jatizula. Bakadama ni baba tsuya. Bakadama ni babatekerawo. Andikaduka. Kati abasula mabara na batamanyi genda maso. Nabo we bali awo. Kasatunywa. Kani mama ni bakola batya? Kati au mau na asset uliteka. Tulondele president mu parliament. Mwe ndaba mazo bateka baba bateka. Ala. Chechija no. Na asset la. Era mu wiche mu bidi. Ogero ko yantu bagenda designing a president wa parliament. Tugambe. Nga tuli mu bino. Ndozola waje tuli. Kakati wetuga diversion ya rat. Oyiza kisanga wano okkauti nzo labulira abantu kuba abantu banje tebakirabe ekyo kanati ne bamala ne bagamba ajati zula koma one verse the same date kakati okitegedde bulungi you are a to tem tien mukomera musimaye mu court mu tribunal era ali enskini bamukomezawo mu court bakoze pw ne olunaku lwaliko najati zula lwaje lwali mu court ne ali kuizera ne mwezirwa Naja tizula bali mukoti the same day na alien skin waliyo. Ah. Eraja uli anti alien skin bamukomeza obe sije waliyo. Eh? Bana bamba babe ira bala wale babe kuba wa bala babaze ya bala bakolechi. Allah. Tubera awo nga tuvuge echo. Kati wola boli agama anti sagala kamera. Sagala kamera ali ku koti mwale se kamera wano chokate. Kamera za gamba zibalese ate babiteka ku page ye ata gamba tayagala kamera kati cheche chitofu eh anai e chindu wachito chiri eteke lilonda president lijja wo enongo sereza mu bikajjo eri mukubo abe mwanyi mwagwa uliriza bulungi no yes. Ebintu obere eyo ate nalabye MP we nakawa bali mwezi yakozadde twamulabye ku koti nabalaze wa president naye abo comedy oyo nze simweta agawana ati kyenda badde ngamba ekyo nsubira bali mwezi okubera serious singa kawo. Ya wada genze kola chi? Ya mani. Ne musubiro kumela siri ya so singa kawo. Member parliamenti mchoye? Sebo ya mpiwa nakawa. Nakawa bajigabi na wabini ndese nyonyo. Ya wada nyonyola chao? Chia kwa wada nakunyonyola. Baba ndewe linga bazanya komedi. Kwa gamba, na ulide naku. Kwa gamba, wabukila wanuri onuacho mulese. Bayagalo bako wa maka konde. Musubira kubera serious okusinga kwecho nambe bino byonna
mulimu diversion kyotegeeza mulimu si byonna ebisingo ebimu bijja bantu kumulamwa era mu byonna tugenda londa londa mu ebimu tutandiko bikuba mu tochi tukulage tugaziyemu besije bahamu kwata kiri kitya kyulira diversion askari ya diversion zikolerani kitufu kwati buli ekijja mugamba diversion. Anti, diversion setting ya diversion esinga kole ya government kuba government welete bintu ebiri serious akaziteka ulira ku bantu nadalange bintu ebyo tebiri kusaidi ya abantu olokuwa uli akazi tukade naku zino ebelete bintu eina byesoko tekawo bwebe nalete ekintu ekyocha mubukire kwebyo ate okumayanga nambe mwe bintu bino biri gundi oyinza sanga kifayiro mu mainstream nga tekiriyo naye nga kiri ku social media nomanya nolaba nti besije ali ku mainstream ate eno tulina alien skin ochegera kale kwegamba nti gwe corporate bakwata nawe ghetto youth ne bakola ki ne bakwata kati ghetto youth yakube enduru ghetto youth yakube enduru bamukola batya ye yali waneno wansi bamutaddeko saidi yo naba mutaiza alimu alien skin alimu kaduka omusubuzi yaberawo agamati bintu bino bitambula bitya banaye basu alimu banka kubaba bichupuli ya kubaka de omusubuzi waulira nti banka jemba dentereka bagaba ebichupuli kimulumyo omuntu alimu banka kubaba bichupuli ate banka itayogerwa nti banka baada bajja center mu banka eruboa etayogerwa bulungi nti senda te abasikali bazitutte kati awulira sente ze obaza nezange bazitwaliddemu kati omusubira okufoka singa ku bintu ebirala abeerawo tibatuta akawumbi kakati loya abo batondewa kubuzaabuza loya bali kusema kadde bali abo bakerere kusema kadde shuhulira kakati bano banabya ufuzi bakopuleti boga anti mpulize ebyobufuzi obaka ndabe ku TV kyekigenda maaso besije ku buli mukutu kati basire queen ne bagamba nti batusere mmere kafe javazi kati basire queen ne bagamba nti kafe javazi kyetukola akamere gaba katono akamere gaba katono ogenda okubuza ndi ya complainings kati abagenda fokasinga ku kino ojja kwesanga nga bwe kino amala okujja ekyo kafe javazi gaba kamere katini bad blacka awatundirawo n'agamba nanga kye bankola okeka ne zali kya postinze kuba mmere eno ate nga balina influensi okitegeera okeka ne zali kya postinze nesira gasumba nga ateekayo okeka nesira gasumba agamba batuyisa bubi nnyo akamerika kafe gavas bakongereko katono kuba yatuse n'okapima n'ekibatu n'agamba yii kano akamere nga katono naye yabadde mu kavidi yala kasire queen ate nga zaakabatu nnyina katono naye lusooka olabe Nani mwana wabu walola bantu enemere temmala ngomanya akamere kanasali kati kitegeza bashoshorayiti bani sire queen baba kutte kwecho bakutte abo be mazima de mazima ne mu bino mutu ino kulonda ave kuti tulonde mu tubuse tuzabati abantu tubatandike ku message tubatandikire kwa tutandikire ku message kale kitufu kye kigenda mazima engeri jali ku mainstreams kati mutandikireko ekitufu kiki kati njagala owuliriza obutambi bwesije obutambi wabuuliddeko sabuulidde nze fayiro ya besije yannemye ekyamazima ne mukati nabagamba nti banna fayiro ennemeredde besije yayita ku kisaabu ntebe nayita ne ku kya Nairobi ekya Kenyatta Jomo Kenyatta yes natuka mu hoteri we yatuuka naavaawo nagenda ku hoteri endala gye baamukwatira bwe twalinze ne twetegereza nagenze okuwulira Kaija alireetinga besije ku kasheje Kaija ki Kaija wa FBC omu ku boogezi baabwe ng'agamba ate ng'agamba nti besije ono baadde bagenda bayinza omukola nga kasheje manyi kasheje yayingira mu embassy yaba Saudi etake naye ng'ate baali bamunoonyereza ebbanga teyafuluma kati bwe yatuuse awo fe abalaba ne tubuuka anti tutya
Mwami besigi ya simbu la wana nagendi Kenya. Naita kuchisawi Entebbe. Naita nukujomo Kenyatta International Airport. Natuka muhoteli yobamu ito kubeira. Nava muhoteli yobamu ito kubeira. Nagenda mwala. Beko mnyuanyi iwe kuhoteli indala. Woteli eriji yali agenze kwe bamu ito kubeira. Elaje wali wa mbuki ingide. Obuyinza bwayo bwali mu Kenya. Nge manyidwa ngera yali nya. Nga nema nanyini yo bali mu Kenya. Woteli je yagenda ko. Kashoji bwe yatuke take. Bwe yatuka Amerika. Bali ba mwagaze mpapulizi wubufumbo. Bwe yatuke take. Chenjaga lotegeza abantu bakitegeera bachitegi olwaleero. Bwe yatuke take. Yagenda. We bali. Aba Saudi bali bamu nonyadda. Okugenda we bayina obuyinza. Kubanga iriji yali tibali na yobu yinza. Chitegeza bwe yatuka ku hoteli. Bwe yatuka mu embassy yabwe bali bamufundi bali no buchi obuyinza era bamu kwata no bamutema nenya mane bagiteka mu chume chikubi nyama. Okay, yagenda ne mukazi na mukase nga wayite da chikana nga sina fuluma manya waliwe chi kaweddem ekitegeera era bwatu bamu so besije we bagambe okumuli letingawo ekizibu chichi ndi bavudde batayina buyinza ku hotel. Nima mutwala ku kizimbe kino kyabadde kyangu. Wachi mwenyelezako. Wala bikonga bavayo kuogera. Nti bannange wetu abadde yefaba hotel yefaba Serena. Serena tena kola statement. Hotel yeyo tena kola statement. Wa yajikozewa. Eye Kenya. Wajira bikonga jikola. Nti muna yefaba Serena era bino byakutuwayiriza wala bikonga jikola. Kakati kitegeeza. Wala bikonga batuwa footage bamuje batya mu hotel. Ti hotel ya mutadeta. Bamuje batya mu hotel. Batuwa de ku footage. Kuba hotel iyo. Abazo. Yo buvunanyizibwe bikolaje. Batuwa de ku footage. Government ya Kenya yabiyeganye. Chwandu ku cha mu office ya president na kirabiyeko. Ne gamba byo tubikola ki? Tebimanyi. Tebimanyi. Olowoza besije wabane nyimundu wa Kenya. Uganda yenyango kumuvunana oba Kenya yali muvunanyi. Omugwira okujja mu gwanga lyabwe. Okubeera mune mundu ezitali mateeka oteeka teeka ki nze nsuubira koti ya Kenya yali baddaawo ne polisi ya Kenya n'amagye nga byakwasaganyiza dabesi tusooke tugende mpola bwe nzija mu Uganda nga ndi mugwira ne bansanga ne mundu ani anvunana Uganda yesoko kunvunana obe nsi yange jemva Uganda yikwata oyine mundu ezobenyi bwa mateeka mu nsi yaffe wayingidote nazo. Era mundu zino ziba nambi nti either ya Uganda oba ya UPDF oba ya Kenya besije bankutena mundu zawa kati tuino kusasanya o amazima gavembu limba abantu bakola chi bwe balaba ekibuzo ekiddako ekikulu ennyo bwe bamukutte ne bamuleta bamufulumiza batya Kenya bamuyisiza malaba baina liko disease zira kanti yaisewu of course zira kaze ne utafile na ulida gamba anti yajiza ba immigration iba ba mobolile bintu nga byatambude kubanga yo Kenya eina bwino nga besi yaingi teina bwino nga ifu era bwino aba muina ba Uganda ba muina sisi ba Kenya ochipegera yeah kakati bino byetuzemu ndi besi je bamukutte bakoze ki wachi nooze zako nti mwami mu 7 ebyo mufuzi abizanya nga naye aina baliretinga ko balabirako okimanyi mu 7 asobola okuzanya ebyo mufuzi abiwe ebyo mufuzi abizanye nga magabe we yabizanya atia president wa Zimbabwe sawazimu ye Mnangagwa. Mnangagwa yali vice wa Mugabe. Ne bachankala namu awo. Bwe bachankala namu. Mnangagwa n'agobwa. Ngagamba nti agenda kwesimba kwani. Ku Mugabe. Amangwa gonadduka na Freeman Zimbabwe n'agenda South Africa. Mm. Jelo Chiwengwa. Wawamba Mugabe. Mnangagwa the crocodile. Nakomawo. Gwe bakomyawo. Ntiono ya sani dokumero wachi. President. Mbwate,
ne abakazi ba mugabe bachi bagenda kwatiwa ne katwana osenyibwe mugabe awambiddwa bichi bichi omuntu abadde mubanga lona mwa M7 abadde wo omuntu amvuganyize bange dena abadde besiki mumvuganya ye jagamba nti obe muwadde ne ku mirembe obe muletedde obuzibu mu byonna ayinza okuba ku time eno yatuse time n'alaba M7 akoye obuyinza nga ne gwasetula empiki okujja tali muganzi mbantu basobola kirowooza ne bagamba tusooka ne tuteekawo ku besigye kakati basobola okukwetinga ekintu okuzza besigye mu system mu bantu . Mugabe yalina omuntu eyali alaivo we ow'amaanyi ennyo bamuyitanga Morgan Shangarai omujjukira namuwulirako Morgan Shangarai yavuganya Mugabe ebbanga lyonna nga ye w'amaanyi aliwo era Mugabe yatuka tayimu n'akiraba nti obuyinza wadde akooye Shangarai agenda bukolaki butwala mu buli ngeri nga balina okuzanyawo dikoyi daivazo nene eri munda ejjetulewo kukuleeta Munangagwa ne basoka ne bakolamu ne befula batakanyiza ne yefula afulumye ne kyogamba nti besi jaina akakwate nani kumusembe katika nkubuze wawuliddeko katambi akatambi ka besiji kebalese ngasaba ebyokulwanyisa nga era ngaalaga nti kyagula nyono ayina abagoberezi naye tali siriyasi kimala mukatambi akwabiwulidde olowooza lwaki akotinga kyagulanyi mukatambi why ekimukotinza kyagulanyi mmwe abalaga obunafu bwe mbu AI bagambye mbu AI njagala omu ate abalanga bagamba bituufu katubiba bituufu lwaki babujjeyo nga akwati bakale AI lwaki bagikoze nga akwati bulowooze gasandi katika nkubuuze waleeko muyekera ng'omuyekero yafaananga besigye naye ng'omuyekero oyo ayagala akuba simu kuba besigye muyekera omuyekero yayekera obote n'abalala bonna abaaliko ebiseera ebyo bolitojoko okubajjako omuyekera y'omu yayagala okuyekera M7 omuyekera yalina kyayagala otwatuza nti fe tugambe nti era nagabulutabukiririzaamu naye teyakyatula nga waali ku myaka 2 yeesimba yakyatula avuddewo era ayagala fe tukyatule nti mmwe muyina okwogera kino okiwulira kati omuyekera mbu ng'akuba ssimu waliwo asaba ebyokulwanyisa ku WhatsApp asaba ebyokulwanyisa ebyekera eggwanga ku WhatsApp kyogamba nze nange omujega mmanyi wali okoyeko mu customer care service center tobulya nga bagamba nti amaloboozi gano yabisabidde ku WhatsApp yabisabidde ku gundi ku direct tokubanko customer care service center ne bagamba amaloboozi gano gagenda likodingibwa olaba nze nkimanya record purpose omuntu aliko ddala lya doctor yakubye simu ng'agamba atya bamuyambe afune ebyokulwanyisa naye ebyokulwanyisa bino kyagulanyi yalibadde ali siriyasi naye kyagulanyi tali siriyasi kimala abantu abayina naye akyali mu kusaagasaaga ng'agamba ani mbu basaba ebyokulwanyisa basiponsa basaponsa ala webuze sakozi oba babimujwetese ate babimujwetese bati ng'omusajja baagala gumu kubisa tebaagala gumu kubisa just banoonya abantu mufune simpase mudde we babaagala kyebanoonya bali munyiga kadi ate bino byembagamba tosuubirayo omuntu ali mu NUP musimanyi MP kusi agenda okugibibagamba bimufu abagenda obibagamba kwaffe tulabira wala kubanga ate newetunagenda ku pulezidenti yennyini wa NUP ye kaadi gasetu ateyinza kubeera kusetula kaadi ya diplomacy asesetula diplomacy naye bino abimanyi newaba abimanyi tayinza byogera bino birimu street bino bya street byaffe naye biba bituufu bino ebya street byebisinga obutuufu byesigika byebisinga n'obutuufu bo byabimanyi
Baby single. Kakati. So. Na wanaba bimajita inzabiwa gamba. Kuba yazanya cha diploma sendabia kubesije. Bakoze bubi. Tugendeyo mukomera. National laws zigamba zitya. Kicho kina gera. Kati kusitwiti mwende muzanyebi. Ah, fetu tuzanyebi. Tetuaka international laws za gambi. I see gamba. Fetu wabantu chiri wachitufu. Ndi chichi. Okuba wantu banange. Wanamutuza wanerise. Jukida. Mbabe gako wali wagamba bako lechibina. Hey. Alani wagamba anti ya tetu umudemu. Hey. Omanyi wali waka nyanyi baka itaka kamu sungu sungu. Oba wano baka itabatia. Kamu sungu sungu ene tunuleno. Nene tunula neno. Era yo ebe putadeke eriso. Gwebe kutunulireno. Habani gwe tunulireno. Kakati yo wange yewe inanibiena veni bilala. Kati gwe lika msungu sungu. Hey. Sima sina bakumpi ndaba wala kati ekintu kino golaba olaba mukakadi ka sympathy mekalinyo ateka byobufuze bichuka ebyobufuze bichuka bagala ka kubisani bakubi anti kakati nzenyezo kugamba anti Uganda webereddewo Ekibiina kisinze okubeera akademe ya NRM ebadde FBC. NRM ebadde ongezimba abakulembeze nga bwe tukyogera. Naye njagala owulirize. Sipiika wa Uganda. FBC Academy. Vice Speaker. Academy FBC. Minister ICT. Wa Academy. Nabosa Ssebuggwawo. Weyo Academy. Atende bali omunsi. Wa mwakademe? Nei ya vweno. Kakati genda kubasaja abadde abateesa abamaanyi. Nga? Abdu Katuntu. Yali wa akademe. Kakati genda bwe nyini bewako obujulizi ennaku ezo. Nga Kyagulanyi yeesimbyewo ebibiina byonna byaliwo ne dikoyi. Naye tuwewuunya nnyo ekibiina ekyamaanyi nga FDC. Nga kyaweebwa ssente gavumenti kinemise Kyagulanyi okuba obulungi mu kalulu. Era bazi receiving nandala mafabi ne amuliyati nga bobe wako obujulizi bobe nyini si bino bate twawulira nga ne yaziterekomu nti nze bazi interesa nga baneganyi so kati mucho chechi kakati mucho mututukira ku kino oshuulira tukugamba abantu bano waliwo ekizibu. Ekizibu. Bwomala okulaba nga bali babyatuyisa anywa bandi bonna be twayitanga bamba mabira. Bwe tumala okuŋŋaanya bali bonna ne tubajja eyo. Nga bwe nakugamba nti UPC yitalina buzibu na Museveni. Just bazajjanga kuzanyi. Bwe tumala okuŋŋaanya bali bonna ne tubajja eyo. Tusooke tulabe ke batwalidde bali. Pensa wano mapensa kyaganyigibwa. Balina friendly matches ze bazanya. Mpitidifu. Nyingi nyo. Nibasamba mune mloza wa samba siri yasi. Nibasamba mune mloza badala. Ani atuwa lechikopa. Nenga. Kwanza katika balo kubolida. Mwami wesi di yaliko na avuganya mwami seme nenu ya kabu. 20 years. Okweka lakasa yuko ma Uganda na Kenya. Okweka lakasa yuko akomanga Uganda na genda kwa alina Yirobi. Kankubuze chibuzo. Chogamba zisene ni ya itazirama. Tiyazi genda kwa? Wadi. Mwembulia besije, weyaliyo kumikutwe jejamanyi, nagenda muziyu eni, nagenda wa ngalaga obubi. Bwemu kulembeza atufuga. Bati yazanya pati yenga ye. Yabizanya na hebi kusosebira bila kuchagula nyinti. Walio jebiba koseza. Jetuta tuka. Jata tuka anga. Mwembulia, zinozo nagundi zolaba. Zibateka kuba speaker kuba anito jie mungereza tukola chito kwa bani. Zibani. Uwazirabe kumulembe kwane. Bani za ziti ngana kuba police officer nebilala. Hala menya mateka. Anti buwe mwai na swate jijako zisa. Buwe unyanga nyo omuntu. Nga ya akulira. Dembeli obuntu mugwanga. Nga gani dogenda mu nsi emu nga baga nti yatabangula dembe ly'obuntu
niati wanenga yali kuri yodi kwasa wangaji ati wamuliranga ye mulugunya ntichagula nyamulete dobuzibu ashulira kati ebe binatu bila bikumulembe gulu byanyuma yagambye jo is it the monitor nti Museveni has tortured our family for over 25 years at least zaka kanja emyaka 2 mwemeka era kye yali ogedde windi byanyima akola mulimu ki yakulira ndoza USAID mu Afrika ba mu Uganda ba mu Siena ndoza mu Afrika ashulira soka webuze omulimu ogwo bagifuna bate tuko gufuna ndoza kusoma era na qualification tuko abaya kusoma ne qualifications ne muberamu ne government recommendation yes recommendation from government from the honor fountain kakati ebisere bisingo bunjo twatunulira ebintu bino tutegere gye myaka jola binde besi jakola mulimu ki atodanga mune mabega notandiko okwenyonyolako okubulira abantu besije musajja mugagga bamuyiganyiza emyaka ago ngalimbi wabufuzi mulimu kyo gwa besije gwakola he was a retired he's a retired colonel he has farms he has business in Gomundu businessman nayo ina farm ya besije yomanyi yivogera ko wa business yenda nenga temugaka ina sente sokati ebyo gamanti Museveni ayiganyiza family balimba mwami Museveni bwe yajja chabulanchi ya soko mujja ko kuyimba gwe mulimu gwe yali akoze era ntugamba nti ono yali muyimbi bamugamba toddangamu okuyimba waliako besije ngamuga toddangamu okujanjaba ngambye kyagulanyi omulimu gwe kwali kuyimba kyebasooka okuddamu Museveni ng'alayira ng'agamba oyo taliddamu kuyimba nga nze pulezidenti okay tebakoma kuyimba yalina ekifo ekiteekerwamu ebyamasanyu ekyebusaabala kati okusinkanayo nga bamukwano anaye okay nga kiringa walaba kikiwatule naye nga ate kiri kyamaanyi nnyo kubanga twakigeraageranyanga nti nga ojjako lubiri ekivulu kyebusaabala kyekiddako okay so gamba bizinesi zaago ntebazikwatamu zino zonna ne bazitayako buleki tewaddayo okucakalirayo abantu bonna temuddamu teekako ekivulu muli abesigi gye basiba naye besigi gye tiyagasi gwe bamukuba ebiki omusajja ne bamugira amaaso ne bamugira byonna byonna mu byerabidde bamukubanga yekka mu byerabidde w'okutuwaka yankuba ku besigi ndoza n'amaaso gano okuzimba besigi oyo Banga na mwerabira maa. Ante tunerabira. Neneza kamalo kubulira. Ebintu ebisinga obungi tubikola mu kaseera akatuufu. Nze nazaliwa mu famire ya DP. Nebe sije we yalinga yaliko. Twamugoberera. Era ne tugamba nti Haji agambye tuwebe sije akalulu. Tekyakuwa munyisa nnyo ku mulembe guno fo okutegeera nti Nassa Ntege Ssebaggala yasasulwa ssente ezaali zigenda mu bukadde wa ssente. Nga lusanvu okulangirira ekyo kyokka ali yazimusasula ngenda kubuulirayo kituufu bino byawuli sakozi waliwo kye tuyita bannabyabufuzi politicians ne bannankyukakyuka kakati bali vonolist tebafaanana politicians bannabyabufuzi abeerawo nga ye anoonya kifo watuula waaliira era n'okuteesa n'abamanyigiriza kiba kyangu sa te munnankyukakyuka aba talina na kifo waatudde ayinza n'obutakyetaaga naye aba yeetaaga sisitimu eteredde twebuuze bano be tulina bannabyabufuzi bannankyukakyuka bali kamfati mu bufo baabwe oba baagala nkyukakyuka oba baagala nkyukakyuka waliwo omuntu ali kamfati mu bufo bwabwe sobola nagamba nti ngoyagala okunoonya abantu abalina obusungu ku NUP abantu abalina obusungu ku people power
tunonyanga bantu walala geno nonya bantu FDC FDC olaka mujiri nako endera nda gogenda nonya ba mbalaka munyagwanga bogera Gugambi abantu abalina obusungu basinga benarem baubika ko mubisi enarem iraga no tena nnyo busungu ku FDC obusungu we bayina unupo bo balabira danga bali ba setting kifo kyabo chokubira ko position ya tetu twagala buyinza Bianja wulo ero lyo obulyanga agamba nti opposition yi temukoze chimala fetu twagala kola ngo opposition fetu twagala buyinza kade badonga manti aji nasa ya lagira. Tukaira ni? Besiji. Besiji. Fena tuachuka. Netuka tugende kwa ani? Kubesiji. Kubanga yali yali wakule mbede tumwagire miaka makumi ya meka. 20 years. Miaka habiri nga tuga muwagira. Tuakuwa tia gasi na ye. Omusaja military yangobo kunji jena jena kumbi. Basala konga andi munda. Nebatu sivira yu. Nalina labe de chikomele mabega nente kaya dala ni ninya. Nembuko kugwe mabega nesa nga mita alijeri. Okugwe mabega wenti. Omusajja na agamba mwe sumama. Nente andika. Nangobo kusa za mochevu sabala. Wali wawo. Wansa wali waita kuwota. Kati mabegei wali yu mwala noluzi. Nengu buka. Mwe yagua. Olo kwanze nalisini ya uomo. Nengu buka ye mwe yagua. Nenziza kumpaka kusalama lodi. So kati goga. Kati. Tivesi jimuamu jirao. Fetufu nye. Bamu kwa tile chenge na tuasibira mchibuga. Tufu nye obubumu. Tufu nye obulumi. Mwami besiji. Ati tujina nengofu. So kati mwabade mga manti. Na yeye andi kutaka tina kakasukira. Chetu wakole ila dala. Chetu wakole ila dala. Nga yaze. Fenga tetu waliba dipi. Nitutuka nitugena mu FDC. Chechi mugano chikolanga alaba chagulanyi wamanyi. Nakola atya. Okudi ya dala kuchagulanyi. Naba gamba tugende. Tugende. Atuwa ni mebega agambe bugami ntife tuwagirono. Anti ya inzo kuba ye. Talaba yo. Nga uwa ugamba mkatambi uwa ugambi. Nti ono simulaba mwa siri yasi. Nga ye talaba siri yasi nesi. Mwono. Kwekuna fuya. Omuntu atalaba mchagulanyi wa siri yasi abatalaba. Obukwasi sakwezi twafuna omukisa gwe tutafunanga nako mu Uganda. Twafuna omuntu Museveni gw'atamanyi ataina kusikulipitie. Era ky'ovola bamusumbuwa nnyo. Kubanga ngenda kubulya ekintu kimu. Ekifaananyi kino Museveni kyasiiga Kenya ekyegaana. Kyokka nalabye abateesa ba Kenya nga bagamba. Nti muleme kufula Kenya mbozi za kumalwa nga bagamba Ruto wajifudde nti efuse mbozi ya kumwenga e Kenya waliye bibozi bya malwa bitandise bitandise tebabiyagalayo Lord Mayor wa Kampala yasirukwago yasinzide mu lukiiko la banna mawulire lwe yatuziza mu ofisi zaabwe ku Katonga Road naategeeza nti bayimbudde bale ya 5 bagenda kulemberwamu yaliko minisitule ya mateeka e Kenya Martha Kawula. Martha yabadde amukyaziza. Yabadde era amukyaziza neri. Bufuzi. Banda bya bufuzi. Wano tulina tunulawo nnyo. Nnyo nno. Tetulina zibiriramu wadde. Bayingudde balo ya 5 PFF. Neka tusoka tubuze. TFF ereche balo ya 5. Ya 5. Emundu ze za kwatibwa ne besije. Za nsiki. Aba balo ya bajja kinyonyola. Anti kati bigenze mateeka. Bajja kinyonyola. Bigenze mateeka. Tonga mandi vaire ne inzo wamvu paka 2026. Burundi nye bawo. Nga we tutambuza mauli. Bajitambuza. Era balawa nga tibajiguze. Eri eyimiride eti abanaganda bajiguze tena pike. Banaganda bajisudde kasasira. Ah maneda. Walabako program yaitibwanga kasengeja. Eyabate. Eyabate. Aina busidi boya kwatanga nakamenya mbomenya nagamba kanu. Kanu bataka menyemu. Fire ya message bajigobye. Bataji menyemu. Ah. Akasudde mukasi. Echali.
kugambia kasudde mukasero echali ati labayo lwacho gamanti echali nanyine limba tebagana ku lupika gosigala lupika naye kaye batwa na gambye nti teyise abantu bagamba batya ku ground abantu bajisudde mukasero tebaji tegeddo ba tebaji wadde budde a elimwe bituli binji sebo abantu ba mulembe guno sakozi sibe bali ba kufumba sibe bali ba kunyonyola abantu betegereza wala abantu bamanyizi foreign policies abantu bali dietinga kumanga gatwetolode nebaga anti omuntu bamugamba okusinzira ku Charles Zimbabwe oba kusinza ku Charles Sudan nkino wacha so FDC failo yaye ku ground twagala bya ku ground eganye teriwo Jerry teriwo mainstream yiye jirina anti ejitade na ku front anti mainstream ejitade ku front ne mainstream ku front etaddeko besije lero je yabadde etaddeko nje maze kunonyereza ku alien skin emisango 15 byajwaddeko bujulizi bana yawereza obutambi chocolate kakati yo faire no bajigobe ya kweteri yo ateriwa ku ground kweli teriwa teriwo babuse era nabano bano bopika basemuju bopika bano basemuju bafalida nangonzi babade bachongeramu babasalirwa leka mara mchintu mara babade just bachongeramu opika abantu bachira semuju nabalala musanvu baba yodde kirekeza be bantu munana bayungudde munna Kenya ne baloya 5 okumutasa ekomera semuju bamuyodde nabalala musanvu Fairo jeri ku ground eriwa ngobule mana abiyogerako teriwo tewali fairo era nabano wade bachisumusa abantu bajijukire ngabala bata abantu bachiwadde budde nabaka kumuchipike mu auto abachina atambula ana singo chagala ate government chijiamba nye chagalira dalala Chavale bakwatanga bali bakechi. Etia. Nkugambye bakwatanga akwataka kechi go balaba mumugere gonna. Temuli jeke. Olaba mangomiya zake. Ah abano ba diplomat baba kutenga. Olabira nti omuntu ngakola byaddala. Nenkuba je bamukuba muteba yaluno. Chenali nkulaka kunamboze. Ndi namboze yali izifuru idiot mu bagezi. Abali bavuga ekyabo buli baba kwatanga ogenda kwa nambozi kubamenya omugongo ogenda kwa nambozi yayingidde komera ibamuyingiza komera balabataka mu ofisi ya DPC semuju huyo so bamutadde mu kamotoka nalagawa omulaba nalagawa bamutadde mu nalagawa kamotoka nakolati nalagawa mayibu nomuloka batu aliyanga mbesije ne Bobby Wine ngali wati ochulira bakoze ne t-shirt people front bakola t-shirts amuleke kusagira mu nsonga za bannamu tetusaga ata bino byembabulira teri agenda bibabulira sakozi teri asobola kuvayo na nyonyola bintu bi nga munabya bufuzi ate ne waba biraba taswa binyonyola bintu binyonyola bamuwalane ajamu walana Soka wano waliwa kalimu. Mulimu gwenyini yo. Antupali kumilimu. Mu Uganda kuwamba, okusiba, nadango limu nabia bufuzi, mseli imu vila kumulimu. Nadala wababiru demu. Chikezo wanawa kola. Mamusiba afuruma atedede. Sio no usarigo ya gambo suu inge. Bia kilawo. Nakaba ntubaka gula ni wakabuka mangu. Utaka kuba mwe bituli kali kati agenda kusuwinga atempa palazite kambokedde awandika kalnoti nakateka ku WhatsApp asuwinga teka ku WhatsApp sale yali amusubizo musuwinga ono kalnoti kala kapapula era naga tukasale andika sale kuliko akandwa naho nakateka ku WhatsApp kati bye bichevi Sare na yachali kumutindo gusuwingirawo. So kati kye kye. Batano na akanukula. Ono ndo mateka. PFF yagala kujira kuba yasokera kuchiri ekintu. Tugenda lije salinge ekibiina abatuganye bichi ndoza bana Uganda ne batakola. Bagamba wacha.
katibala gachali jista chizo chita PPF eneko echikoze etya eze echile kwisi mbotunulya FDC eh nayo PF semanyi PFF eh omulembo gabugwa baze bakola batya okuguza abana Uganda chintu kubawe mulinga bagamba nti bana Uganda tibana kibayinga chintu tibana kibayinga chona che bakoze kubanga na masimu ge bakuba nti alo Uganda tibazijukwata bana Uganda bachipuka tebaji kwata yasigala mu mystic call kiregeza wesigala mu mystic call kibaba gamba tebachitegera ane puli account bali je salinge kibina tebe yawaka maja gambye bano basamu kisibe bakuba masimu ne balukwago ngabagamba alo Uganda bali bakubirani abantu tebakwata masimu bajileka ku mystic call ne bavawao daga tebajikute ne bachipikao kichaganye uyo besije uyo bichi eh gena chiganye kati senka gale bamukute akugambi wonanti chiganye chatandikireri atachiriwa tewali abantu of course ngera kubulya sakoze abantu bachaina kumulaka gwa bibina eh chovola ba eno revolution engeri je tambulamu Boba jitunulide. Chovola banti naba NUP wenyini. Tumukuba mwechi tuli. Netugamba gwegundi. Bino byotandi sisi bitwagala twagala kino. Tetuchali mbiri mbwateka story wefu disi wafi ne wakola ensobi aa. Bavude wabantu. Bava wodda. Tebavude ona buvu. Tukubira wechi tuli netugamba gwegundi. Va mu comedy. Yogere kitufu. Telera boti yogera kitufu. Okiwulira. Kola boti yogera kimu. Kola boti. Mwali koza kino nga mukoze bwe muti. Sokati. Ebintu bino byo kunyigiriza PPF, PFF. Kiragachi. Abagala. Sikuli nyirira dembe lya abantu. Ekyo nacho kibamu. Mu international nefesi kye tulaba. Ku international kifananya. Kifananya bisiga bibiri. Bitambula bibiri. Ku international lo bali nyile dembe lyo buntu ku ground nache malira yewo gamando linye dembe lyo buntu nenga opposition leader aliko amwe mirembo kuberako tachina ko buzibu bibiri bibiri mu bazungu kiraganti ali nyile dembe lyo buntu ate mu street ku street fetu wano twatu gamanti katubateke mono ajasobola fuga bano kubanga iye mwa Museveni kyasingo kutya bantu ate wa munye mwe kyasingo kutya iye kyasingo kutya abantu batya Museveni naye mwa Museveni asinga kutya bantu abantu obatereza obwongo eh ne bakola kibayino kola Museveni akitya nnyo ayagala basigala nga bali mbino okimanyi nti waliwo wano ba dokita ngali qualified nenga tayina mulimu nenga atula mu kichuba kya munne na mugamba jangwa ntulire mwe cha IHK kwebiva omanyiwo omanyi okimanyi tuwe chi omanyi kwebiva eh nenga ine bita anti kwebiva chiri chimu dokito yonga ba mulitani onaga ndo buno nyanga ye muchibi tarika nyesige atali ku perolo ya government dokita kanyesige nga dokita kanyesige anti nede chaba sawo chitambula wechiti echaba sawo chitambulira mu networking chitya tine gwe nasoma na magunga ya connectinga a kudwaliro lyegundi batambulira nyo mu network abasawo ekintu kya basawo na magunga na mugongo simanyi biki batambulira nyo bweba anti network batambulira mu social capital anti social capital jo yita network network ere networkinga kubalala kankwo chokulabirako nabade no mwana nasanze omwana yagende bweru nakubikiye nafuna mu kusente nkutumide ko nyanganya mwogere erinyi nanyumiza nampita nga nambe musokoje ne nampe mbozi omwana yasoma ate yasomera mbala yasoma biki mukusomera mbala ina ba obibe yasoma nabo batuka nafuluma nga yagala muli mu water nabuga ate application yabisoma ira kugira byankubulira bwaji wayo yani yanganyu mugereri njatero yakandokere bwaji wayo macho yawamukola
ne bateka gundi omusajja namita namuga iwe sokuje no eto faire yaraje kutenagize mabega je ino kuva mune yali amututenga omanyi nti bali ba mukwano kusomera nnyo socho capital we socho capital we namita namugamba mwana bakutende mu tribalism yetu fire tujja kuyiya walala eroyo socho capital we yamuyambako okwera ndizo kutoka je yakola chi je yatoka nayo muri mugwagana kati oliya mubuza no mubuza kati yamubuza no mubuza ngeri nya ina yashikala yamubuza wayiko to lunyakole boto jukira yone je yasomera go chimanyi nti wano waliwo mukwano gwango musawo nga ali qualified actually over qualified naye nga ali mudiko yabisulawo ata inzo ko njada yasinga kufuna nga ebintu byabasawo bya mukyankala nyanga tebitegeerekeka so kwa nemosawo nyaka bakoya business neka tenjagala nkubuze abasawo bagamba bakola bu clinic bwabwe eh nze juzi nagenze ku keflawo eno sebe wala nekoze semitwala ago asatu manje ke mitwala asatu nga ndwaliza omwana malaria ne mitwala ago nimbagamba nayo naye mwe mukikola mutya okubba abantu we muti ngomusawa yogeranga muyisa nenga tudwaliro lili. Nemuga sigenda kudda. Kitufu lero nzibye yesigenda kola ki? Nagamba ati kudda. Ayogera bubi obasa sula sasula. Nagenda kwa biru clinic. Waliwo tini Kampala skin clinic eri wandege. Dr. Mulaba bayisenda sasula. Kampala ko sokera. Ah oyo mukugu. Mukugu. Oyo Dr. Mukugu. Nyo kati abaya kala abana abantu nga basimbera ino kuva eno mpaka miti yana naka bapala ko kakogena ko mu office ako ka mitwali oyo musajja akola kitufu akola era nchikiriza kuba nange bena genda ko oyo dokita bwe atwalayo nze simu complaining ako si complaining ako agaba service ngamba togamba oyo dokita kambugu simanye nalinja owa skin yes aiya si complaining ako dokita oyo musajja akola naye complaining chengo mega chichino ayo consultation dokita yingiza bwati consultation dalagamba atya Abanja. Oyo dokite era takakanga ko takubanga ko kalango nagamba mugende yo. Era nzo simulira ko buzibu. Okumanya akola. Dokita kambugu simulira ko. Natwala yabantu ako. Akola. Naye bonna tanswazanga ko. Aha. Buli gwetwala. Oyo mutera oguno. Yes. Oyo kambugu. Si kambugu oyo. Wanoga kufieka. Ah ukakalina. Kufieka. Yes. Oyo muveko na. Kakati omusajja oyo mulaba. Mukola ki? Bwayola nyo. Ate olabo musajja oli line abantu ago ate mu mwali ko batu kakati abantu ana buli muntu okulaba doctor nga sasule mitwale 33 siza bujanja which is okay your consultation consultation ate kati olabo musajja oyo kumanya ali organize ebintu bye aina time kwakoma bwezi tuka I think sawo ba 2 oba 3 temuddamu era kumanya namwe gombo musajja oyo musajja mukugu yatunulira omwana bwati kati buzibuki ngebiguna byagana deli je namuzunza naba wali muzunziza awa bantu butini nyo no mane otwa nalisi wendo waliwe mpise kuba kumutwe oyo umusajja mukugu yanapo uyisonga butu era dokita kambu gunkutumide ko ama kusako kumutwe bwati sio yo anti omwana kufieka kufieka bachaliba nga wansi oba wichi yameka oyo musajja Owakampala skin clinic. Mama nyabo. Oyo musajja janjaba. Ogamba wawa. Kukakalina. Kakalina. Yangamba. Boba tokiriza. Yangamba kadaga genda wa kirira wansogula akadagala. Webale nyo. Kati wansi. Kati bo yangamba watyo. Nimuga ii na dokita. Kano nga oyagala bikola obo oyagala. Kale boba tokagala genda. Ne kagula akantu kankolera oyo musajja baba kadi muveko oyo musajja taina buzibu taina baba kujeke chesatu taina tabu nena ngejogera ku dokita akola bwatyo oyo azilie akola nnyo atakola bitufu ne atakola obude butono ji butono ah butono ye yasoma yasoma oyo musajja wese kiriza tugane Mulimu abatuufu ba dokita. Ba dokita. Banja abali mu ba fake master. Naye nga banonya. Kati gwetebereza. Dokita akunyonyedde. Waba oli ye dokita Sendi. Waba ye Eddie Sendi. Oli gwe bakwata. Hey,
Andi no Andi send mwe bali mwe batu mumalwaliro. Oli segundi Semanda. Eke Semanda. Eke Semanda sendi simanya atani. Bwabanga naye ajja mumalwaliro. Kati kunonya sente. Ensonga z'abasawo, I think Ministry of Health. Baino kweteleza. No, Ministry of Health ekimanyi bulungi. Tiba specialized doctors abali mu government hospitals bakuba ebicuba tebagaba service obudde tebabulina lwansonga ti poor payment tewali musawo abera ku night duty nga yasoma ebintu bye bali special zona afiro omuntu wange tojja kunnyonyola bwe tufuna senate anti kati amalwaliro ge gaino college nga tenze sasuda obukadde buna. Amalwaliro ge gaino kolachi negatereza ensasula y'abago abantu abasawo ne bava mu kuwanka wanka omusawo n'akuba ebicuba n'abeera ne roni zinga ttaano okitegera naye okuzimba yakakalina abeera ne kuloni zezo naye n'akuba ekicuba emalaba n'akuba emasaka n'akuba egundi n'akuba ekamwenge n'akuba musente kubanga n'abatwala sente gye baziteeka bya kisiru era wekitaatereza mwami Museveni zino sekita biri senga zino bino ebintu bigenda tere ebyobulamu n'ebyokusoma ebyanjigiriza n'ebyobulamu Ministry of Health ebyanjigiriza n'ebyobulamu kyebetereza ebyo senga yabitereza senga Museveni kale omusawo atuuka okufa waliwo omusawo yafa mu COVID yawo yali w'amaanyi nnyo nga gwe tulinawo agira emimiro n'amaaso n'amatu ku basawo abategeera sijja mwogera linnya RIP yafa naye waliwo obubaka buva bugume ebintu abantu badduse ku byeyo abasawo abakugu naye nga kye kibaddusa sakozi nsasula kati gwe oyagala omuntu atasasulwa akuwe service naye atakitegeeza anti oli munsimbi nange service gye ndi mwene gye ntambulira mumbi kati nga tuli mu nsembi nga tolanako kukyusa ensonga tekambuterevu mu buyibwayo abantu were kituufu kyekyo kyakuwa kyalabangezi ati kakati sakozi oba afaanaganyeko omuntu agamba nti tuli mu mbeera mbi tulya sente za movement bebano bosanga bawadde enguzi titwalikoze ki bannange nange okuzimba yakayumba ndi MP nali nyina genda kulya nguzi so kati abasawo bakole ki bawa abantu ekituufu mu mbeera embi gye tulimu omusawo akugamba atawuka okuva ku lwayingidde ku duty sakozi otegedde ku nga ate abasawo abanadu abayingira babajjako sente omusawo n'asoma asoma obusawo ng'ategedde embeera gye tuli mu Uganda oba bano baatekirwa ku mulembe gw'obote ategeera kakati waba yagitegeera nti yena embeera gye tulimu kitegeeza era asoma n'omusala akola ki agumanyi awe saavisi abantu ennungi mu mbeera eno gye tulimu embi nambe mutumalirize mwebale nnyo mwebalire ddala sebamaliriza abasawo nze kambalekere akalowoozo kange nze mbadde ndowooza temukolagadde benga lye mwe saavisi ennungi abantu mu mbeera eno gye tulimu embi muleme kutta bantu mu ngeri ya kigendererwa namwe munekyawa nemwekyawa bwe ku tusobole okutuuka bwe tulaga nkutumiddeko dokita wange awo ekyengera twanyumiza omu essaawa nnene nasanze dokita wekabowa yagamba ki yansanze awo ku chicken tonight nasanyuka nnyo n'agamba atulaba nyira nakutumira dokita wekabowa aina eddwaliro alindagiridde baama ye yasema ndali yali naye nga yangambye mbalaba nnyo nanga bampita dokitaani ne mugaa oli dokita bano banzoizoyi oba dokita ddala asoboze dokita omutendeke okay tumuwagala nnyo naye nga mukwano gwange nkutumiddeko ekyengera gwe wetegedde awo ebintu webityo webitambula naye nga abantu beerabira nti emboozi mukati sipiidi gye tugitwalyako yayiriyiri anniversary climax nga 29 December wetuli nnyo era omuntu yenna ayagala ogula tiketi omuntu yenna ayagala okubukinga emmeeza omuntu yenna ayagala otuyambako oba oyina naba ya sakozi oba oyina yamba oba ya dankani oba oyina yange naye atagiina atalina ku namba zaffe kangabe ku namba oyinza okubeerayo ng'oli eyo ng'ogamba nti bannaaye mbadde njagala bayamba nesiraba empisa buyambi enamba eziri 0753 26 13 13 okay 0759 26 13 13 oba otutuuseeko era obuyambi oba butuuka tusobole okukola ekintu ekituufu all right.
mbatumideko mgana wange Ibrahim au Colorado nkutumideko yangambe ajja kuatagana nawe Sembatia Sembatia yangambe agenda kuatagana nawe nkutumideko Swaba mganda wange Karama Medi nkutumideko awe UK ebintu bitambula bitya Barashida bagamba chao tebana che bagamba yo walone kale bibala wali kale bibala ne zebra so, Richmond mwena tubatumideko Zebra Sisters Zebra Sisters igenda gula emeza 3 ekintu kiberenga kitambulira dala eranga ensonga zatambulide dala mali dadi sana so banaye tubatumideko mwena abali Canada abali mu America abali Bungereza abali China Hong Kong Vietnam bundi bujjo bachali banga abali bundi bujjo ya kuberanga ali France naba bachi abe France butu gataka kota mwabade mbagasani na ya mpuri yanga mu Europe raga sebone France wetuli abe France batumide France imiride teyagala jigeta mushengeni eramba tenjagala mukubira nsiki jo rwachi mugatensi za shengeni ne mugamba Europe just kala bisebe so twako speed katogera no gama nti abangereza batumide ko nyo noga abangereza rwachi mujawu noga muino chijawu noga abajamani batumide ko nyo noga abanetherlands batumide ko nyo kadolumuwela bila Oho chatumira no chage namba sipana no kanti neda nze kati kwogera abantu ogera mu Sweden no kanti kati Europe yo nati naji temugatta UAE oluse era abantu bakikoza nyo ne bakwata Dubai obagundi ne bagatta gatawo mwaule Saudi Arabia Abu Dhabi abantu tubaule Denmark Austria ne mugena ne mukwata Austria ogena America oyina genda Canada no dane na USA kati chechibagasa kati wale watugame anti Europe na yanga atabungereza batedo jijjamu abirike twatumide ko ne Europe atiraje ada tujja kokiriza tetujja chikiriza nchiganye Denmark ya urwe Sweden ya urwe Finland ya urwe France ya urwe Austria wanseno Switzerland chechimu wali Mr Frost ochimanye ya da Switzerland omutegede Frost ono yali agatagata obuntu omutegede muna abira ko chali wafu bangamba mbu yafuna chikazi yeyo salaka ya da jamani salaka aliruda jamani Frost sebo mbu yafuna chikazi eh mbu ali suti zirandi ye yagala tetya mtu namuka gani salaka aliruda salahenza salake kangene tulaka mu fire na baba mbozi mukatena aita salahenza aliruda salake ate salahenza simanya abo ali eh salahenza che chiriwo salaka aligundi ali jamani jamani ya item okay so tubadumide ko banange mwena MC Richi Smallville nkutumide ko nyo Smallville the mosquito white mosquito white wait sa joyo chemwagala ko tavuma tajjonkera anyonyola bunyonyozi kati gwena wesula wogwa big up noso akakatoweka kwata sa joyo anyonyola no papala anyonyola takoma kunyonyola no